Ate matu buli lukya obudde bweyongera kudda ku bunnabwo olw'ensonga nti abasawo ab'ekinnansi nga bakulembeddwamu Senga Kulanama bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne bagamba nti jeno Museveni tukwegayiridde mwattu byonna bikole naye tukusaba otukwatire omusumba Aloysius Bugingo osobole okubanga omuteeka emabega ew'emitayimbwa oluvannyuma ate olw'okutugumbula ate oyo bodyguard we amanyiddwa nga Muhumuza. Abasawo bano babadde ne end of year speech nga bagezaako nabo okunnyonnyola ensonga zaabwe ng'abasawo ab'ekinnansi naye ate bagenze ne bakwatibwako ku nsonga ezatuuse ku musumba Aloysius Bugingo ne bagamba nti omukulu oyo ye yeetidde munne Muhumuza naye ate nabo babadde bakyali ku nsonga eyo ne famire ey'omukulu Muhumuza eri gye bamuziise nayo yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'egamba nti ekituufu kiri nti omwana waffe mwasse mutte tetulabawo batemu bonna baalumbye ekifo kimwabaddemu mbu omwana ono yattiddwa olw'okubanga ayina ebyama bingi nnyo byabadde amanyi ku musumba Bugingo ne bagamba nti omukulu talinaako yadde n'ekisago kyokka ng'emmotoka baagibabiridde amasasi agasoba mu 13 naye ye n'atavaawo yadde ne scratch n'emu okuggyako ka bandage ke bamutadde ku mukono ate ng'era olwamaze ne bakajjawo ne balagira ddala nti talina buzibu bwonna. So buli nsonda buli saidi ne bajeno ab'amagye story eno ngikuteereddeyo nabo bavuddeyo mu bukambwe bw'ekitalo ne bagamba nti bino ebintu tebikwatagana poliisi yangu ya reporting obudde bukyali tutegeere kiki ekyabaddewo naye nga bonna bonna mwattu omukulu Bugingo essaawa zino gamumyuse bukyanga alumba Bobi Wine ate ababe bennyini bamwefuulidde onaawulira era naffe tulinze biki ebigenda okuddirira. PROJOURN Media.